kakati ono msiru yangu lidi nze na gamba Kazungu ono mkazu goyo gerako aina ipso kusinga mhm after ipsi what next banange fetu wala bala bada ipsi zotu lako ne weuba tu wala bala badobu bina mabere kati olikubuno buko kwenye wa ipsi gwe mkazi gwe njagalo kubulira mazima na manye nakuyo e yakuleta mbwa kadama nze chimanyi bwotula keyo weka muve kubine bya public public yojuwe cho cheyagala bojja mu kamera olaga abantu bichi bichi bati wotula keyo weka nze nkubulira manya abantu bwotakinga public tajja kubera yo ojja kumaliriza ngo obusente obwo nabwo koze mbwa kadama tobuganyiddwa yemwa tamusoke mulinde ko nze jukira na omutanda wa ku TikTok asimi akudde mukwano abankwatide ku airport nga nakawunya ko tochifako kuba siri mwana wa mamawo nechirala ebana abansibye zirinda bolwange toba musibe mmere Cephcoh toba bwogu aye nange nja kutoba bwomu tofayo abankwatide watochifako ugomanywe chigendo kunyumanga bankwatide ku airport sara kiba munyerede ku airport bamututte ate huyo muko huyo mukomera huyo mukoti huyo bamweyimiride omanye chigendo kubera ku TikTok omutanda wo ku TikTok bamukute gomanye chigendo kubera wo hey olonda ku ndwesunze ngabaga era munanga mbanange mbaraba munabagenda maso kunkola mu video abamposting abantu isati sambira bara kuba ansirikide ko mukamoli naye tebina kebimbu mu la Uganda nsi yange eyo waka no bori mu America Uganda wabera waka eyo waka tujja koma omujja kutusiba ata makomera magakolera bachi magakolera biwumbe wumbe bamu kubaka kolera fi so Kazungu mukwano tofayo zilinda Baganda bangengeza konye chisoboko kubera mukamoyi naye kino chimpalirizo okuvayo chinsuseko bomulamuzi inze wambuze ko nayigira ko bintu byenkola full figure ne penge penge wenda banga tebasibanga ku penge penge ngachi aina ina ne kati ngachi avuma abantu nganisira nkonga bavumye bakuba ku full figure nti bamusibye wiki namba nabonelirange ne kati ngachi avuma abantu achavola musubide nti nze ngenda kola ki Banange muntu isatisiza naye mbira balwa kubansika bwana mulawoza nti sibi ulira mbi ulira Lwakuwa mwakuwa kute Cephcoh, ni ba musibe ngelije mbade ntero kula na yenti ngenda kutia. Mkwano kwa angeze, Cephcoh bende bende mkula bipange bupazi. Aira agenda kuma wa agenda kuwa abo opposition. Tumulo bagana. Cephcoh agenda kuma wana manji manji nye agenda kuwa abo opposition. Kale, mpuri desi manyeva egundi yange majitute kwa ya poti, failo yange jeli wagenda kunsiba. Ate kumera bali kulira bani. Cephcoh taliyo. Mwale watu mulide konti ya fude. Kale bajia kunsiba ziri indabu uluangi. Neyezi wenala wanga full figure wa musibye. Ono sanyu wokudira oluvanyuma manyi waliwo wano struggle ligenda mmasi ya Cephcoh naye mbade sina nali sina kumaliriza ne video ye simba oba inayo ne ka video nyambo ka sindikire nina mukwano gwanga nsaba ka video ko obango onabo bango oliwerere bulungi nyo ka sindikire kuba akaita agandi bubi ta angambe muwe na akanga atenga gowoli nsindikira ne nga abalenzi bantu mya abalenzi be kata Dubai Saudi Bambi, temugwa muba manyi bawala bannanga basindika ebifaananyi ebyo. Mugende mu maaso n'obasindikira ebifaananyi ebyo. Kubanga bibabeezabeeza, video bubabeesabeesa. Kati we mugwamu amaanyi olw'okuba kino ekikekenke ekya gundi ekirenzi kino simanya Stuart. Kyatadde ebifaananyi byono. Bambi, bosi basiru nga Stuart. Mugende mu maaso n'obasindikira obufaananyi obwo. Bubabeezabeezawo nnyo ku kyeyo bu video obwo bambi. Temugwamu maanyi mubasindikira abaana bato balabeko bamwenye. Wolwe lwaluvudde yo gumanya obogeze nete mugwa mmanyi mugende maso nze naye buluno ke bannange otegeera bulungi olina amagezi oba wafukira ddala mukazi ng'ebiviri byakumalamu amagezi bannange kankubuuzeeko we basibye Cephcoh gogo kya sinzo luma gwe wabadde omuwaabi bannange ki ekikuzunza ku buli live ngo nnyonnyola ebizibu byo nga Cephcoh we yavuma maama w'omwana wo nga simanye mukazi wo we yafa we baali abagagga mu famire simanye mbuno nga bamutwala mu ddwaliro mbugwe ne bakuwa omwana ne bakugamba katulabire mukazi waffe ebyo n'oyogera byaki lwaki wefula ekisajjasajja ekitalina magezi ekitalina makulu lwaki obyogera kati wali ludda ekitegeeza we basibye Cephcoh keka kisako bulijjo yagala bitugamba naye nga tolina w'otandikira oli ku bilayivu oyogera bitakwatagana weemazeemu value simanyi mbuuza era maama omwana wange eriye yafa baali bagagga ewaabwe bitukwatirako wa bwaba yali mugagga n'afa bitukwatirako wa oli ku live ebyakulemu okwogera feni fenna tukimanyi nti omukazi wagaana omulabirira n'afa sawa zino tolina ky'otugamba totulimba mbu baali bagagga ewaabwe olowooza mu kuziika tetwalabayo abagagga lwaki bakuwa omwana waliwo famire y'omukazi engagga eyinza okuwaayo omwana omuzzukulu gwomanyi omuzzukulu bwayagala bamuwe afuuke enfunzi bamulabirire bulabirizi nga mulekwa bwe banga famire engagga nga kitaawe w'oyo omwana maama w'oyo omwana abazaala oyo omwana gye bali ne taata gye bali bajjajja ne bakwata omwana ne bamuwa Farida Nakazibwe nga kiki ennyo
Gwamuzu kulomanyi buwaya galo liyokoja wanotulimbe, mbwela bariba gaga, nyo, mbwela nzana. Waleme okulabi liromu kazi kati chikuluma buli woda. Chikuluma ate chigenda kuta ambuli lako mpaka, buli wana raba ngomu anoyu. No juki lanti note walabi ila nyina, chigenda kukuluma mpaka, ngawe chiyo kuluma, oliku zidaivu, olete vita kuataga na goa wabye. Yiku polisi wabadonu na yochi, ozunza agaviri, wena weno ozunga, chigenda kukuluma mpaka, na basajja balabire kugwe. Nchi omukazi akuzali do mwana aba mukazi kigenda kuluma ngawe kiryo kuluma kati buli wona laba ku mwana oyo nga chikuluma no comment ngisanze ku video ya Ankunda ngo yo omukazi ali mukuseka ku video ya Cephcoh lokubera ku mukoti olwalero naye ngenda kutegeza mukazi gwegwe na munji wa omuntu gwe kiwemmeme kugwe gukazi gwo gubi tinawo oli muzadde waliwo ebintu nga tetulina kubisekeramu naye ensonga za Cephcoh tezikyayagala tuzisekeremu nze nera n'ebikazi byentunuulira nga biri mu comment section bikomerera omwana w'omukazi nenebuza nti mwe mwazaala bamalayika kikazi gwe weewuumuzeko kubanga osalinkiriza nnyo na ito loza nt comment section tetuziraba. Wewe muze, kwa mana wa mukazi mumuleke. Mugamba mutia. Mugamba utia president advisor. Ngambe ndi wota ya full figure. Chize zengere. Chimamba maku. Na full figure ulirotia nga nafe tukuvume chiwe mmemeku. E chize zengere. Ndi wota ya omuntu. Full figure ndi wota ya omuntu. Na yongera okutegeeza nti mubogenda okukwata ku abadiaspora tulisanga wafwa ku bitiibwa ebingi kubanga we are not ready to go back to Uganda bitch stay away from Kadama seba wanda bisiza buli ajje wakanga mboli kutibando njogera ko nga bwe stawo mawulide naye nze okumanya oli wa kisirani ruvubuka gwe wanegara ne baba TV yange naka start time wandeka mubwavu ne kulwecho nonye kisirani cho wokiteka chinzi jeko ze ndi mwana wa batoro sina bisirani gwo biyina bantu ala mukalojika akabavu ne babe ebintu byange bamuitani bamuita mambo na nyini akana ka Dr. Sima Francisco Dr. Sima bichin olikulubayo bakukuti ekisoke kizigo kya jalibu tichigenda kukutasa akachala kaka akatono kalinga na unu kali kanzi jukiza nuwa mawagali kateka kwa bukowe kwa weko nene kafana ne chinyo nchino piko kwa echinyo nchino nkwale wawasa akakwale teka genda kukuyamba kubana obulamu teka ina nisi ya kakubakubada nawe ya kukubada bakukuto inedbiro lilinga katale kwa kamubulo entebe ziliye zeda. Echiba fumi saba antuka temuina ya deku. Kube nyonyi. Chichi. Dr. Salameda. Sime Dr. Filosiko. Toyina ya deku. Kube nyonyi. Nakula vyo bugulunga. Buli mubinu. Ofuka mide. Mukama kusasire. Neye katonda tayinza kusasira bajalibo. Wesiga jalibo. Wesiga dibili ya.